yampa ekirabe eky'abaana gwe Katonda yakuwe omwana yakuwa sente nakuwa ejirimu eri lekerawo okujja mu kamera okuduula si bwe gusoose oduulira bannayuganda enkya n'eggulo naye sooka weebuuze muwala woyo omu bw'ati Katonda gwe yakuwa gw'omaliddeko obugagga n'obugagga ng'otuuka ne ssente n'ozimuwa n'azitwala n'azeesanguza emmanju kiki kyagasse ku Uganda era kiki ky'oyinza okuyimirirawo n'okera ku makya n'ogamba nti Sheila mwenyumirizaamu kino omwana gw'owaana mufu muzibu talina yadde ettaffaali lye essaawa zino Mungu ne wamujjulula mu nsi kiki kye tuyinza omwenyumirizaamu oba ffe abazadde ku baana abagenda mu sayizi ye kiki kyakozeewo yo obugagga bw'olina bw'otendereza n'ovaayo n'oduula mu bantu lwaki tozimba amasomero at least zimba ag'abamulekwa otuteerewo ffe kati ffe twetwalire mu tuluba ly'abannamwandu zimba babies homes oziteekewo oyamba abantu Gashumba lekerawo okuvaayo okwerijja mu bantu nawulidde obusungu nga nfa wenna okanuka olinga omunywi wa walagi kubanga ddayo olabe vidiyo gye wabaddeko wenna n'okanuka wenna n'oggwayo oyogera ebintu ebitakwatagana oyogera ebintu ebitajja mu myaka gyo oyogera ebintu ebitajja mu kitiibwa kyo n'okutegeeraako ogamba tetulina mpisa nakuwuliriza n'enkuwa obudde bwange obeera ku live n'ogamba eno embizzi ebadde ntawanya ngibulokinze mbizzi ziririddawo ezijja ku live yo gw'ate alina empisa lekerawo okujja ku kintu bw'oba tosobola sirika olwaleero mbadde navuddeyo neŋŋamba empewo yakifuuye kankireke naye olwaleero bw'ovuddeyo n'opositinga mbu simanyi bannayuganda tuli bulungi mbw'olabye simanyi obuwumbi bumeka obuli mu bbanka simanya kyewuunyisa okuba mbu mu covid eno bannayuganda mwe basinze okudipositingira ssente tolaba nti noweekuba wekka endobo tolaba nti olaga wekka abantu ki ky'oli nina komenti nze ebiseera ebisinga buli bw'oteekayo ekintu nkomentikako ne ŋŋamba oli kigenge Gashumba oli kigenge wategedde otya gwe atakola mu bbanka gw'otegedde baani abadipositingayo ssente ezo munoonya okudaaza bannayuganda okutuuka okweri enkuta wavuddeyo mazima gyo nga nennaabako batannabakwogera n'otugamba tugenda mu lockdown yakubiri kuba gw'olaba mwe muli bulungi oliwo kutiisatiisa bantu oliwo kubuzaabuza abantu n'ovaayo n'osiriwaza abantu mbu simanya nze Mpagira Besigye akoze nnyo nyo ate womala n'ogamba temukkiririza mu kalulu tekasobola kujjako Museveni ate ngenda kwendoosinga Stella Nyanzi kuki gw'ogenda otulagira ab'okulonda Stella Nyanzi mwendosi nga gwe watugamba emabega wali ku TV n'ogamba tolonda tolina kalulu ate kati gwomu gw'ovaayo gw'oferefetta mbw ate ogenda kwendoosinga Stella Nyanzi kati tolonda ate olina oli kuki buli muntu alina okwagala kikyayagala mulekerawo okutufuula abaana abato watugambye mbu mulina amagye Museveni temulowooza mbu akapapula obupapula kayinza omujja mu ntebe nze nakuwuliriza bulungi kati eno ye message gye njagala otuuse eri Museveni n'akabondo kammwe konna kookolera watugambye mulina amagye mulina poliisi mulina LDU mulina ssente mulina buli kimu era tukimanyi mubirina era bannayuganda musobola obalwanyisa then ekibuuzo kyange gwe yasoma ennyo kye njagala okubuuza musobola okulwana ne bannayuganda n'emmundu ne Katonda mugenda kulwana naye mugenda kulwana ne Katonda senga n'emyaka ginaba gituusizza okubawummuza mulina ssente mulina amagye mulina buli kimu kiki ekikugaana okuzaala omwana ow'okubiri ono gwolina omw amazzi bakununamu manune ne bagakuba mukazi nti tokyasobola kukiddamu oba baakulaawa sooka owasa omukazi ozze ne ku mwana kubanga si gumu nti wazaala gwa njovu nti tebaguzzaako olyoka ojja otunyumize bannayuganda ebyokola ffe tuli bakoowu nakuwuliriza gyo nenga naye ono omusajja atufuulire ddala abatategeera nojja n'okola live n'omalamu bannayuganda amaanyi mbu tugenda kumala biseera okulonda mbu okujjako ababaka ba parliament abo be bajja okgenda abangi naye ebya pulezidenti ebyo nze ndaba mwandibivuddeko ani gw'otegeerera okumanya toswala kulaga abantu ki ky'oli okujjako bannayuganda abasiru abatalina bakutegeera Mukisa Brenda bwenzijewuwo okusaba ekyokulya oba school fees z'omwana tompa kubanga ate gwe sikumanyi senga mbadde nkumanyi nawe nandikufunidde obudde lwo sisobola kwesonyiwa Gashumba ng'afuna obudde bulamba n'atuula ku live nadda ku bannayuganda n'aduula
nze mugenda kunsanga wa omwana wange newe yasomera tebamugobako ku school fees owerera bameka oyina omubwatiriringa jindu lyankoko tolizaako oyinza ogamba ddiba lyambwa kubanga embwa bweba ya brown ne bwogisanga omwaka ogujja ne guli tekyusa wazaala gumu guti olinga gwe bamala ne bakulaawa oli kuffe bakatalina abaavu booliko boojerega nina abaana nga 8 nga bonna 9 kyange kyekyobugagga ffe kye tulina gw'obugagga obubwo ssente funa gw'obuyamba gw'obuwa ani gw'oyamba wamadde n'ovayo ngenda kwanguya kubanga saagala kuyingira mu budde bw'abantu wamaze n'ovayo n'okola statement endala n'ogamba mbu tuwogganira ku social media kyokka naawe kwojja n'okanukira amaaso n'obanga ava ku kagiraasi ka walagi mbu basajja mivule bamusiba nebulayo wadde bannayuganda abakolawo kye bakolawo mbu abantu nga bana be bagenda omukyalira ssebo taata gwatawogganira ku social media we basiba basajja mivule wakolawo ki wandivuddeyo n'oyimirira n'ogamba bannange nyimiridde okwekalakasa ku lw'abasajja mivule ne tukwegattako olaba gwamanyi panti basajja mivule gyayambala tewavaayo yadde okukolola obadde oyagala Bobby nakyaveeyo yaba akiragira mwatufuulira ddala bubwa bwakuzanyisa bulyawo nti tulyawo tulina kubeera buli kimu nga tuwunjawunja buwunziwunzi mulooza tetukyalimu yadde katoola twabamanya wa gye muli nekki kye muli neggiwa gye mugwa ate bannayuganda guno ddayo kusisimuka eyasooka gashumba walinga osomesa sisimuka ng'omuntu tayagala na mwana akolole mu nnyumba yadde okukwata kaleediyo walinga osomesa sisimuka nga teriyo yadde omuntu ayinza okubuuza kubanga ebiseera bye wali okyayogera ebitegerekeka kati ebyokwogera byakuggwako tuyambe genda owagire Besigye endosinga ate tugenda balaga ku luno twagala anti Stella alina akawumbi kamu n'ekitundu keyakolera mu kkomera kagenda okukozesa mu campaign kakati ffe tugenda balaga kikye bayita akalubu ogenda kakasa nti kamuja alina ensigo 3 mu magulu bweziti nga tutuuse ku lunaku lw'ebox novayo n'otulimba mbuno simanyi tusaana abantu ab'empisa simanya tusaana abantu aboogera obulungi mu bantu aboogera obulungi mu Uganda Stella olinawo omutuuza ovayo ovuluga buli omu wagira buli muntu novayo n'otaswala n'ogamba mbu simanya ba MP abasinza okuteesa obulungi Muhammad Nsereko ne Ssemujunganda nenga ne bannange erengera naddi bangono olwo mwami Lutamaguzi tumugambe ki mwami Lutamaguzi tumugambe ki mwami Gashumba olina ekizibu bw'osula mu ssuuka enjeru ng'ogisuzeemu omu obanga ofaanana nange asuze mu ssuuka enzirugavu alina gwensulamu naye egyo emyaka gy'olimu omanyi ki ky'olina ekyokkola lekerawo okulwanagana n'emmese mu nnyumba funa omukazi ojja kutereera mu layini eby'abannayuganda biveeko gwe wennyini otugamba n'ogamba oli munyarwanda twabaaniriza bulungi okulidde wano buli mpisa ya wano ogimanyi kiki otuvulunge obwenkanidde awo kiki ekikuvulungisa bannayuganda n'obajerega n'obateeka ku ttaka temulina mpisa mubeera ku social media nemulekana kyokka naawe ate oli ku social media kwoleekanira tovudde okwo ojereza abaavu ovuddeyo otaddeko simanya abantu sente ze bali mu kunyaga mu gavumenti ddala kwezo sente zogamba ze badipositinze ennyingi kuliko ez'omunaku nganze wakyaliwo omuntu eyali akola emmere ya leero oba wa boda oba wa taxi oba wa kaduuka asobola otwala sente mu banka ye gwe atakola mu banka era atali mukozi wa gavumenti wategedde otya sente ezo nti gye ziri mu banka era bagudipositinze guli eyo muno munoonya okuddamu okuteeka abantu mu lockdown ddala bannayuganda bakaabe nga mmwe bwe museka nkulekedde ekibuuzo eki mugenda kujjayo emmundu mugenda kujjayo buli kimu tugenda tawaanira bwerere okulonda wabula Katonda naye mugenda mulwanyisa nga ffe bwe mwetegese otulwanyisa oli musajja mukulu tokyamanyi na lusi lwa mukazi bwawunya mu nnyumba ovaayo okunyonyola bannayuganda byakkola igwe lwakuba n'ensi Uganda gye tulimu kyafuuka kisiisisi senga kati gwe Gashumba ku myaka gyo tokyasobola na kuyimirira mu bantu kwogera kubanga ne bwe wandibadde okwatanga omuzindalo gwandibadde nga n'amagulu gakukankana nze Gashumba nkulabanga njiibwa gwe ne muwalawo enjiibwa zizaalibwa ezo
naye batugambe mubwe ate bwefate ddamu kubeera nandala kati yeggwe wazaala enjibwe emusheira tezibwako oli wano otuwogganira ffe tuli bakoowu sooka otulage nti oli musajja ayimiridde naye olinjiibwa zitambula bbiri emu bwevaawo toddamu kulaba yakubiri kati naawe ovaayo ogamba bannayuganda kiki tulina ekyokukola amagezi go gayamba gwe beerako kyokola ekiraga bannayuganda nti wano kino kyenkoze naye gwe oliwo okuba buli kijja mutawanira bwerere okulonda akalulu akapapula obupapula ate ogamba mukama wo Besigye agenze mu rese emirundi ena lwaki musiriwaza bannayuganda ye kiki ekiboogeza ku luno ku Besigye luli emabega kyogamba wali tolina simu ogifunye essaawa eno kiki ku luno ekiboogeza ne kiboogeza n'ebyenda lwaki temutuwa mirembe era agenda kuvuma bakadama si atatuvumira bwerere atutandike bane munansonyiwa sitera nnyo kwagala kulaga kifuba atandike nze seetaaga muntu mulala nze nabagamba nnyimiriro ogu seetaaga kunyamba yadde okugamba mbuno nteekeko invite button mbumbeereko gwempita ayongerezeeko olwagashumba nsobola odwerwanira nzekka musajja waawo oyo okujjako bonna basajja kubula omulaba bulabi gashumba ne bwa akanukira ku live ng'agikola n'omanyirawo nti nenva mu nnyumba ateekwa okuba asobola okuzisena nina n'ekirala kye mbadde nerabidde okujjukiza nkyalinayo eddakiika nga 10 ekirala kye mbadde nerabidde okujjukiza ssebo mwami Gashumba gwe ow'empisa eyasoma omugagga ategeera amaalo kendeeza ku maalo agamaalo geetaaga ffe bakadaama nga ye first time yange okutravolinga nze nina okukola amaalo g'okola so si gwe atugamba mbuno otambudde ensi zonna ozimazeeyo oyogera obugagga nga n'obugagga mu bagagga b'e Uganda ne mu kwota toliimu ne ku ddiba ly'ekitabo ly'abagagga e Uganda toliiko wano wabadde olina gundi gye wakapositinga ndowooza tenaba nakuyitako nnaku 3 ndowooza yali Sunday we mbaseerabidde oba Saturday ng'olaga mbuno wali ne muwala we wa mwami bava munno naye ekyo bye wayogedde nagambye neŋŋamba oba mulimu n'abasiraamu abanywa walagi neŋŋamba oba ono omusajja alinga abasiraamu abanywa walagi opositinga otya omugagga ng'oyo ng'obadde naye naye nga tomulaba nga yadde ng'alaze nti emmotoka yiino gyenvuga naye gwe n'abagenyi abakyala ewwo n'obagulira lunch oteeka ku Facebook kendeeza amaalo nze kyemuva mulaba mmala n'emyezi nga sikyusizza profile pic yange kubanga tekikola makulu yenzo oligino katalina eri omukadde w'emyaka giri naye kendeeza amaalo opositinga n'abakyadde wo ne bali emmere ne lwogenza okukwata ku kayana enteke yazadde oyagala okatulage abantu balina ebiraalo by'ente kendeeza amaalo ffe tugjeeko amaalo abamu nsi kukyuka twakulira mu famire nga zeegassa tugjeeko amaalo kendeeza amaalo mabakadde aba ne mutugamba mbu tulina amaalo naye nawe Gashumba kendeeza amaalo ebintu ebimu tebyetaaga kupositinga koppa bagagga banno bootugamba wakalaba wava munno ng'apositinga bimeka wakalaba kirumira ng'apositinga bimeka naye gwe n'engatto gye waguze ne buno obunubwo bw'oyambala obw'50 mu owino okeera n'obuteekayo kende ne pe akabwa k'olina awaka nako n'okatuteerayo feno gye tuli mukama yatuwa chansi ne tuzunga ne tulinnya ku nnyonyi tuli mu maka g'abawarabu bazimba mbiri embwa zibeera awaka nga zisinga n'abaana obungi tugjeeko amaalo gakususe ojja kwekanga ng'otupositingidde n'ebyoya bikuli mu nkwawa nga weerabidde lekera awo amaalo Gashumba bannayuganda baveeko okujja mu kibuga kyangu naye amaalo tegagenda kuggwamu tugjeeko amaalo geeri ewammwe ffe mutusanze wano ate mugenda tulekawo otama musajja gwe nali nakwesonyiwa naye otama banaye eggulo nawulidde ng'onsinduukiriza n'emmeeme mbwetugamba tugenda kulondera bwerere akapapula tekalina kye kagenda kukola Museveni olaba watuusa otugamba mbu Museveni agenda tufuga paka kufa
oyogera ne Katonda oyagala tugamba nti oyogera ne Katonda ye gwe toyagala tufugamuuko gwe lwaki togamba nti nawe oyagala otufugemuuko lwaki oyagala Museveni yaba tufuga paka kufa oyagala ab'empisa obera ku live yo nogamba mbwene embizi ndi blokinze embizi kizine zitalya bikuta bya lumonde obezi kufaanana kubanga bobo ofuna embizi ezijja ku live yo kitegeeza nawe oli mbizi embwe zalambwa enteteri nyirambuzi kati nawe oli mbizi kubanga embizi zijja ku live yo ne zikulaba kale musajja gwotama nze sijja kulimba nabadde saagala naye bwe ndabye bwokedde ku macha gyobadde oyogedde bingi airport bagenda jigulawo kubanga nina okutravelinga ensi namba wano Edmeza yavayo n'akukunkumula ne underwear gyoyambadde n'akukunkula nagamba Gashumba leka kuvayo kulumba abantu osiba kula mu bubokisi bw'abaana ng'obakonkona nina wano osimanya diiru zenjagala okola omanya simanya mu bikoze bitya naye kaakati omanyi gavumenti yaffe omanyi obusente buno abaana abali e Dubai abaana abali e Sweden e Boston luddawa bw'obadde ojjako ssente nze sirina bwempita newembera n'abantu basatu ani yali awudde nga mbagamba mbuno leero nzize ku live kuliko abantu batono sijja kwogera naye omusajja omukulu n'okola live nga tosoose kwebaka kubuuza bulumi bannayuganda bwe bayitamu nojja n'otandika okutunyumiza abannayuganda nze saamanyanga n'amannya g'ababaasa kubanga nze omwana wange bwe yasomera sente zagendanga bundi omwana wange tagenda kukola bwati omwana wange tagenda kukola bwati omwana owwo tagenda kukola bwati bameka abali ku mativi nga banoonya buyambi ng'ovudde ku Aisha Nabukera gwe wasololezaako obukadde n'obukadde bwa sente ani gwe wali ozzeemu okuyamba ng'ovudde ku Aisha gwe wasololezaako obusolole sente empitirivu ate era nga niye senga tebaali bannayuganda kuteekamu ssente zaabwe wali tosobola kumuyamba Aisha wamukwatanga kajji n'osamba akadirisa ensi n'ekutegeera n'okuŋŋanyizaako ne ssente empitirivu nze okubeera nga nsinga obugagga Gashumba tebulina kye bunyamba kuba sisobola mmusaba mugagga naye ataasabanga nze omwavu sisobola lekerawo okulimba abantu nze nakugamba nenkugamba oli kigenge abantu obaliira munda ku makyabo olaba ng'embeera ekutabukidde ng'ovaayo ngoga essaawa zino ekitunda Kyagulanyi yatunda oba mumwagala oba temumwagala yaliko bw'olaba bigize ng'ovaayo ng'otandika okukyusa olulimi ku luno bannayuganda ne bwe munaakola mutya akalulu tekalina kye kagenda kukola Museveni agenda tufuga paka lwalifa nga lwaki atufiirako ate no kuluno tubabuulira mujja kakasa ne Stella Mugambe alina akawumbi yennyini ekirungi eyayogera alina akawumbi kamu n'ekitundu kitegeeze Luzira abadde akola sente zapakasizza Luzira akawumbi akamu n'ekitundu kagenda okuleeta mu campaign tuzaaniriza kubanga abamu tuli bubi ekyamazima tuli bubi twetaaga kuyamba akaleeta akatuwe tumulage ekyekyokukola mu boxi ya malende ne bwana abeera talina nnyama ne bwana abeera teyasoma kyemwagala ne bwabeera talina PhD ne bwana abeera nga tasobola kuwoggana nga mutugamba mbu Kampala yeetaaga bawoggana yagala tugamba nti gosinze Namboozi okuwoggana ba Alisalaso baliriddawa tebawoggananga ba Betty Kamya kati boogera ki ku luno tetugenda kuzza bawaadiri wama Stella gwe kola ssomero tugenda kujja ate senga waliwo alabula Stella essente ze n'atazoonoona kubanga wakawo nalaba waliwo olunaku we wali ku interview nendabanga wakawo wanene koona ekibaati ne bw'onooba osibeyo obusibi waggulu n'oteekako bitundubaali kola essomero ly'abakyala ery'okukyalira ensiko okutunda nkumbi ddagala ly'amazzi simanya kawoomera bino bigaji ogenda kola sente nezakulema okukola Makerere naye bino byoyagala okujja abantu bakukkuse dda mugenda kulaba ekiva mu nappi anti wagiyise nappi mugenda kakasa kiki ekiri mu nappi watuwadde n'ekyokwogera omuntu wasiba nappi nga tomanyi kiki giri munda mugenda kukakasa kiki ekiri mu nappi
abakuwa amagezi ekituganya okulakulana bannayuganda butakoppa amagezi genda weekoppe ku bannantume awakaawo wanene topangisa zimbawo kiruumu kyo onoonye eddagala ery'okukyalira ensiko ery'amazzi abasajja abaazibikira enseke abakyala abalina nabbuguma kabootongo ebyo kati essaawa zino ogenda kufuna ssente abaana bali ku byeyo bagenda komawonga mu magulu bagubadda tebakyalinamu yadde basigazaayo bulinga matu ga mbuzi ga mmese abo boba oyita nti buli muwala avudde ku kyeyo ng'embeera ekukubye weetaaga okwoza munda omusajja takyakwata bulungi jangu obatwale ogenda kufuna ssente zo nga teziriko yadde omusolo tugenda kujja tuligule naye bino ebyokujja ng'omaze otugirayo obusolo obutadde eri omaze okwekola biki tulibakoowa ekisembayo era bwe muba mulowooza mbuno mugenda kozesa nappi nga bwe mwagiise ekyo leero ku luno mulimba mugenda kulaba ekiri mu nappi tulibakoowa nze nga nz'omu kyovula bana bagamba ne mbagamba sirina kibiina kuba bino mbyogera nga nze Katalina tewabeerayo agamba nti ate omukazi twalabye nze siri wa people power nagivaamu neri mu kibiina ekipya sinaba kwewandiisa sirina kadi kitegeeza ndi nampawengwa kati nkutwalanga bwendaba twagala tukwebuuzeeko kubanga nze vidiyo zizo zonna zozookola nzize nziraba Salongo bwe yagala okudda maaso n'ayagala akulye ennyuma ebyo bye twagala otuyigirize ayagala okukwata ennyuma nga tetakuteeko ku bbeere ezo z'ensonga ze tukwagalamu zire za parliament zirekere malende tuli bakulu senga obadde kikuno kuliko w'emyaka 2 ekikutuuzizza n'omwana wo ngoze kweno live kiki mukwata abaana mubaggalire mu bisengani gwempisi kye mugamba kati njogera Luddaama temukyaluwulira Gashumba amubuulire bwe bakwata omukyala nti omusajja bookera n'owasa omukazi oli okusena envu obivaako naye mubuulire kikyalina okukola omukazi bamukwata batya awana yajja kuwasa atereere mu layini naye eby'Abannayuganda mubive kutfe tuli bakoowu twakoowaako wadda kati ogenda n'otunuulira ffe kati nganze omusana gw'omuwarabu gunjokeza omuzira gunkubye obwongo ojja onnyumiza ebyo mbisimanya Abannayuganda mugenda kumala biseera okulonda nga lwaki mba nkuleka nga nkulekera ki wama maama siteera mulungi mu bwannaalongo osobola n'okufuna ekibiina eky'abaana kiyimba ennyimba z'abalongo abakazi nga bazadde balango sizoni eno bajja kuyitanga ate n'okutaba kumala balongo kwokka Abaganda kati baazuukuka baddamu okusamira era ezo ennyimba ze bayimba ezimu mu balongo ze bayimba n'eri mu kusamira awo nawo nogenda kuba n'ekibiina ekipangisa abayimba ennyimba kubagenda okusamira abayimba ennyimba kugenda okumala abaana awo tugenda kuba tuli naawe kubanga tugenda kuba tutegedde tukwatidde ddala omuntu omutuufu era senge nevayo omuntu yenna nakwambalira ng'okoze ekintu ekyo awo nange nja kusitukiramu senge nevayo omuntu avuddeyo n'ayingira mu ddiiru yeeyo nja kusitukiramu naye ekyo ogwo mulimu gwo tetwetaaga na muntu akuvuganya ne bwe guba simanyi anyway obudde nsigazayo eddakiika 5 kigambo ekirala kyenjagala okusembyayo Abannayuganda nalabye Majambere ng'alina vidiyo gy'aliko nga yeewoomereza bw'alaba ennyo nendabawo n'abagambye mbu kati yakyuse naye nsuubira senga mulina obwongo nga mutegeera bulungi nnyo tubadde tetukyalaba Abannayuganda battibwa nga basuulibwa ku makubo oyo omusajja yakomyewo mugenda kuddamu okulaba abaana be batuganga babasuula ku makubo mumale mugambe embundaba waffe ffe waffe tetumwetaaga tetuganye naye ekyamazima mugenda kuddamu mu birabe wana wama mwami Gashumba wana naye tukwegayiridde tuyambeko mweno obadde olina mulimu ebintu ebijja Katonda n'abiwane mugano obikozesa covid ono obadde ogenda nakuwasa mu kimpukumpuku nga teri ategedde otimba emikono gy'abakazi abasimbye amagulu oba obinoonya ku Google abantu balowooze mbu olina gwe wabadde naye mu kikolwa teri musajja abeera na mukazi ng'obeera naye mu kikolwa n'obeera ng'okyakanuka nga Gashumba obwongo bwo buba wamu nga bukkakkamu
Gobi postinga simbi omukazi asimbye emikono tulaga mbo oli naye ani gwofera. Singa olina omukazi gwobeera naye ne bw'aba kukyalira bukyalizirwa lumusenga tokyakanuka. Senga obwongo bwo bwonna buli kamu, senga obwongo bwo bwonna buli wansi, nga ne bw'ojja okwogera oyogera omuntu n'agamba mwami Gashumba ayogedde. Naye kati nze nina okujja n'enkanuka, myaka 9 sisimba mikono, lwaki sikanuka? Olondabira onogamba ono kati waya zakyankana nadda kati gwe tufaanagana. Twambala uniform emu. Nkufaanana. Tokyamanyi lusu lwa mukazi bwe luwunyo balaba bulabi mu kkubo nga batambula. Nga nange bwenyimira wano mu madirisa nendaba abasajja nga batambula. Tufaanagana. Gamba gavumenti etutungira amayunifomu agafa abatakyamanyi mbeera yakusanyuka. Bw'onoddayo mu mbeera ey'ekisajja ojja kuteerera mulayino ojja kulaba nga ne live z'okola. Nga za kimpowooze kati wasigala kutulukuka ng'ogenzeeko mu jimu musajja watuva ku bannayuganda tuduulira. Tuli bakoowu. Ate saagadde kuyomba. Siyombye, njagadde njogere bulungi, ng'era omuntu omukulu era nsuubira njogedde bulungi, siinawo kigambo kibi kye njogedde, naye wamma mwami Gashumba. Bw'omanyi pulaani za gavumenti zonna nga bwe zitambula, twekkiriza era lockdown tujja gigenda mu kubanga tekyatusala. Tekyatuluma. Mulimu ebintu kati gavumenti byekola nga byayo. Kati okuteekawo lockdown ey'okubiri e Uganda obanga akunamira muzibe oba mutaddewo oba temutaddewo abaana baffe twasitookinga dde obunga gye buli bujja kulya. Bwe naalaba kambuze nga nnoonya gwenkubira muga nti wategedde kawunga n'ebijanjalo ekateekaliyo nti essenga kyogambye nti ye sijja kubulwa akampa. Sikyasobola kubulwa mpa kawunga. Ate siduula. Mulekerawo okuduulira abantu balina ennaku ebaluma. Tolina yadde kakindergarten kozimbyewo. Onyumyanga gwe bw'otamanyi baasa bwe yabeeranga ku ssomero. Tujjeko amaalo. Posting ebintu ebijja mu myaka gyo, ebijja mu kusomako, n'ebijja mu byokoze. Mwami owasisimuka omulamba, osisimula basajja banno gwe ng'okyebase. Osisimula basajja banno. Mwami Gashumba ekizibu kyo kitereeze. Sikwogerera ggwanga. No. Wejjeeko amazzi agakuli ku mugongo ogenda kutereera oddemu oteese biri bye wateesanga mu 2000. Nze nabagamba oli ne bwajja wano nanvuma sikyalina budde nze ndi mufu. Omumanye yafaako edda n'empunyako n'emagombe yenze. Kabiko ali abuzayo eddakiika 5 era obwedda gwentunuulira wali. Genda wejja amazzi ku mugongo ojja kuddamu osumulukuke olabe nga n'enkanyanya zino n'emitaafu gino egikwesimba mu byenyingo ze ku live nga tegikyajja. Ekizibu kiva ku ekyo n'abasoma science mugende mu kibuuze. Omuntu buli lwalwawo ogenda mu kikolwa atabuka Gashumba leka kututabukira siffe ekizibu kyo. Bannayuganda si kye ekizibu kyo. Musule bulungi abanjagala, abatanjagala, abankyawa, abatankyawa. Yenzo oligiro Katalina sagala kumanya oba onjagala oba tonjagala. As long as omuwalabu ampadde ku bizinendya nenywerako n'amazzi nenkwata wali Vasilini wange ne muyisa ku ttama n'embeera wakati gwe mba nkwagazaki. Yenze ndi mukoowu ate saagala kumanya. Mumunyambe yenna ngo olina engeri gy'oyinza okusonseka ka video kange kanewa Gashumba. Nyamboka mu nsonsekerewo akawulire. Amanye nti n'omwana gwe yazaala taliimu muwowongole gulinga muti gwa mupaapaali. Yazaala mubiri kibuyaga akunta bukunsi. Talina mu ggwanga kyatugaze kiriawo kye tuyinza kukeera ku makya ne tunywenyumirizaamu nti oba ne bw'aba avudde mu ggwanga tuyinza okugamba nti omwana oyo yatukolera kino. Jo nalabye Farida izito oba jo no nabadde kuno ku Facebook nga nina byendaba. Nendaba Farida nga ine wo mukadde gye yabadde simanya jjajjaani. Nga ino obwana oba buli bumeka Farida kanuna akambaza kanuna kola. Muwala wo tumulaba mu myenge. Gwe oluzaalo lwakusala ate Gashumba wo kitaba ki ebiseera bye wali okyali mwavu oyo mwana wa munywa bunywi ddayo ku musawo omugande yakuwa eddagala n'ozaala Sheira otereeza oluzaalo bonoba tokikoze omwana togenda kwasamu ate togenda muzzaako ddayo ew'omusawo omuganda
gye wanywa oluzaalo ogende oba teweebaza oba tewasasula genda osasula omusawo gye wajja oluzaalo. Ekyokubiri omwana ajja kuterera n'okumuzzaako omuzzeeko naye bw'onooba tozzeeyo gye wanywa luzaalo Gashumba era omwana byakola omulaba abaana nze ndi mukazi mukulu munneetegereze bulungi ndi mukazi mukulu byenjogera mbitegeera bw'onywa oluzaalo n'otaddayo kwebaza omwana ebyo byavaako n'okumuzzaako luba lutalo. Kale mbadde nkusaba nganze omukyala genda gye wanywa oluzaalo mukulu Gashumba ogende weebaze ojja kuzza ku mwana n'omwana ajja kuterera akola ebimujja mu ssente ze wamusaamu naye kiruma omwana okuba nga yali kuzisite parents simanyi bw'oyogera amasomero yasomeranga ku agakaani ng'abeera mu banywa mwenge. Omusajja afuna ku Mande ku Lwokusatu n'aba n'omulala ku Lwomukaaga n'aba n'omulala afumba nkota ya ttooke omwana wa Gashumba. Nga nange kyafa kirina kizine ng'ensawo ezitambuza emmumbwa nasobola okutuula ew'omusajja emyaka 10. Mama Fina agende wa Mama Fina kino takisobola ddayo ayinza okuba nga obuzibu ng'ate oluzaalo nga walunywa tonnajja ng'okyali wammwe. Kakati ebyembi nga binajja oba omusawo yafiira muwono Kibuyaga yabakunsa n'amukulukusiza ku nnyanja bwebwe obuzibu bw'olina naye bw'oba omanyi we wanywa oluzaalo ddayo bagambe nti banange nze najja wano ng'omuzzukulu mu mwaka gundi jjajja ng'akyaliwo nga tannafu mundeka Fred agenda kujja mweraba mugende wa Fred.